kati akaba soko muri akaba kwewesiba kachi nesiba kagoi wendi ka white chotegezo kwesiba akaba zenu mbadendoza olina yakaba obakante olubalo ro muntu nani kula bya kongo sibya kawera kirwa bas kataka kagoi kengo zisa zisiba kona bulombo lombo maji sima kagoi yako mwemuri amanyi go akagoi yako walinga katika maji akagoi yako mukadde wange mama wange yakampa yangamba nkwado lugendo lulobo otandikirwako mama wange simusawo ngamba gwegene mikisa jojo najo nankusabide nampandira kedusu nagamba gendo iye socho vola mbera ntambula nakonga kasiba boti nali kulasiya soka dakagoya akabandu bakebuzanya era ne ne wano ne ku tv nandi badengambala naye ebisere bimusaga kutisa nya abantu segera kati manka kozi sanga ngenda kujja yo mugenzo mufu sifu na buzibu anti mama wange yakawanda kwe dusu na ngama nze nkuwadde lye kubo lyo gendo tandikirawo wawa neighbor diwasana nakuma neighbor wachimanyi buliyo lomo bwenzija bwenda andi no confident twaise yo mfufu nyinji confident dugala njija ni njiteka ninsimula ni enterezo buba wawa fundi simanyi twakubyeze ampa inzo kubanga ensingo eri wedi ni mujeni mutereza bachimanyi tebakutya bakumanyira bamanyira kati Kasi. Ugana ikamwongere kukawunga. Ya go bijanja. Ndaba ndugo bakunya matuna akola. Ade kako suku, nega kona. Ade kanaho. Kalipiro! Le Babiloni mukonga ko Ame truka rasta matwe Baba mira kera bambi He tule samanti sabse rese Ye machi ye ye ba Ama rasa le tuli anja Yo ini dia ini dia ya Mumbere mekawe twabiride mukawayi da rugamba ajimati nje tulangiride omulasa taina kulya nyama nzize kalaba akatrendinga ku TikTok obi chi Snapchat abarasite bakinde era batuli kawa na era mbasangideo obwavu obuli emachi nde kweno engonombe wao mgana afome ya uja teke akasepitika neiba bako cha nyama era kaipiro na zene bikiro byo nimga akomeri wano omurasi yo irama na yali machi ndo ya uti akira omubanga katawa musibe tijitya dikiri ya labongo chio chiliwo ndi wano ndi kwa tugamba labongo art village charity art for charity labongo art village labongo charity foundation kati art for charity ili once one meet page ili but sige bifananyi sometimes inzo kuanga Sibye picha sinzo kukanga. Nene onyoyo musaji. Omulamwa. Supidi jakoze sa. Kakamu mungeri. Wata mungeri. Wata mungeri. Wata mungeri. Hey, mungeri de yangi ya wati weti. Soko kwa te wana. Soko kwa te wana. Mchele kebi janjaro.
So art for charity ili wanzwa kwenye kutusiga natuigiliza bannaffe bano okukola deni atawe tujira n'omulango ogugamba nti bannange wadde bannaffe bano bakola neti bikola makulu nga tebirina katale kwegamba omusingi gwetutambuliza kekifo kino tegukola makulu tegunywera singa oba towagidde sebojako biyinza okuba nti biri nnyo nga bw'obisuubira naye tuwagire olw'emyoyo egyo okugikipingira mu kifo kino nga girina ebyokukola ade nina okugisikiriza okubeera mu kifo kino ng'obubonero eri abantu abalala beligisanga maaso kuba gigenda kukula kigenda fuuka emisajja n'emikyala akayimba tudde kayimba kuba emyoyo egyo gyonzi engipromoting era bali bonna ku final channel bakimanyi nti Labongo at village art for charity wagira olw'omutima ogwo ogugabi kuba mugaggo okuwagira banamana bakola ebintu bingi wagira lwa mutima mugabi abaana bano nabalekera omulimu gwange ogwajjita nalabako omusajja jole nabu vidi yao nga jole seba alibubi very soon tujja kuba twajula jita eyo naye nabagamba sanze mugamba olwasa temulya nyama nze ngenda gireeta nze ndye nyama alusa zinnuma Njiri tujitaza. Lea nao ujakumadizo jivudeko. Enyama. Ngoteke omuga soguri mkujiva hapo. Nzatali mchi. No promoting. Nzatali mchi ya jini nze nsari. Wanga nakavili kaka no. Kaka kanyirida. Era nja tukawe chitiwa. Omusa jono. Mwurabi debanga. Era. Kalipiro. Kalipiro man. Kalipiro man. Ya kuna tara zono. Mumpembe the devil hunter. The president of dead people. You are the dead aunt. President, you are. So, that was weird. I will promote you like a yimba. I will promote you like a yimba. Can you see you? Kanzire wanukumpi. Uh-huh. Gwe Kalipiro, the devil hunter. Kalipiro man, the devil hunter. Mumpembe. Mkulabi the banga, Muganda wang. Stove. Kulabi okuveri kwezi before Uganda byogere nemikutu emirala awe mitono tono je nalaba ningamba na TV ho TV ningamba musajja katuse kweni TV yesawa da final channel munonye ah kati gwe final gwachi gala muntu gwe mbadde nsubira okusanga sigwe nsanzi obadozo byandi ni munene nnyo ekiri awo madde manyi zaalwala n'emizimu ogenda kubango ino mukono ng'ojjudde enkwagulo naye sebo omubiri kweguli omuyaya atugoba ku nyama nze nali ndi enyama nga ni munene Labongo n'atugoba ku nyama kati nadda mu bijanjaalo kankogere eddala ate n'akola ki emabega kawo nakula bango olina emirambo gy'owambidde mu motoka kati giriwo egyo nagitwala n'engiziika egyo baziika moze radio naye oli ne kati kasete tannabakampa Wamala nokiriza nga girudde mu motoka. Twatesa. Twatesa ku simu nansubiza kumpa naye ne kati sizirabanga. Era babada zirese nja kugenda yomba ziikule. Atenze. Polisi tekuvunaana. Ne polisi envunaana. Kutaataganya dembe lyabafu. Nyine baluwa. Ezikukiriza obataataganya. Kalipiro. Omulimu gwokola mu Uganda. Ndawulirako awo nga nkula nti ate bagenda sengula abafu bakola biki biki biki. Naye sirabangako munna Uganda yali yevuddeyo neyerangirira oli muvubuka muto okwerangirira kutyo okwerangirira n'ogamba nze akolaki azikula abafu olaba oli newaba akola mugwandika bagamba oyo musawo akola mulago gwe ojja wa buvumu n'ogamba nze Kalipiro the devil hunter olina amamotoka olina ba girlfriend oba bakazi Sivalina, yadde n'omu. Tewali gw'osobola kufuna muganda wange. Era kituufu. Omulimu ogwo. Kasita oli akulaba nti kuba kati w'oli bw'oti oli ajja n'akugwamu nga tamanyi yegwe Kalipiro. Naye ate abasinga abamu baba okungwako nga bandaba nga ndi mu motoka kuba emotoka zange zonna ziriko linnya Kalipiro. Naye bwe mba ntambula wano ku boda ki kyova olaba onsanze nga nnyina jaketi n'ebikirira nange nga serebu. Nange ndi serebu. Ogambye oli president w'abaki? W'abafu. Ate kati gw'omulamu gw'ofuga otya abafu? Ati kati nze saagalira dda nze alina okuba nga ntaataaganya eddembe lyabwe nzekka nakkirizibwa ne bannonda. Kuba kati ate natuuka kaseera kati ne ntandika okwogera najo emirambo egyo. Emirambo gyogera lulimi ki? Twogera mu birooto. Kalipiro oli wekka?
Ninzeka tena ndi wa dena. Ninzeka. Kalipiro. Emirambo. Tulabye kama ulire. Nyinyi samaji omulambo kukubye motoke kigo. Omulambo kukubye akagali guno bagutinkudde emboko. Tosobola kungamba ku mirambo gyoti kudde mpulide ko paka Sudani paka Congo. Gwesebo yogera najo mirimi mirimi nimi. Era anti kati njogera najo mu kiroto. Kati gwe tobanga kango loto omuntu eyafa. Noloto omuntu nga bamuziika ddana eno omulota nga kugamba bino nga kugamba bino kati atenzi. Lwaki mba sisola jirota. Abantu abo betulota. Ebiseera ebisinga babeera ba Luganda lwaffe. Sirota ngako muzungu oba mu Congo oba mu Sudan. Kati gwe oloti otya n'emirambo egitalina kakwate kubwa. Wadde omusaayi. Kati nze gyengenda okugamba nti nno waliwo omuntu yajja n'angamba. Nti nyina omusajja gwe naloose naye mulaba mu kiroto kyange simutegeera. Kati gw'osuubira yali wa famire ye. Nti oli nti nna nyina ekintu kyendaba ekiro kijja ne kinkozesa naye gulinga mulambo biki kati ye aba yagujjawo nga si wa famire ye. So kati nange bwenti bwendi. Bwe mba ngenda kukola nsooka kuloota. Bwe mba ndoosereero nti nnyina we ngenda okukolera nti ngenda kukola mpigi wayitawo nnaku bbiri waliokera nti alina okunkubira nti nnyina we ngenda okukolera mpigi. So bwe kityo bwe kiba. Ekitegeeza emirimu gino gy'ofuna. Abafubo bakutegeera bakuloosa. Oli abeera eyo mu nnyumba ye ng'agamba oba tulikubira Kalipiro. Kati nno nze nkubuulira nti nsose kugamba nti njogera najo. Kati ate nze manyi n'okulaba eddagala eriri ku kijja. Nemanya nti wano waliwo eddagala. Baali muteekako omufu. Ekyo nakyo kiri awo ng'obadde okimanyi ekyo. Mbiwulira. Ng'ojjo ntwale ku bijja ebingi ng'amba nti nno tunula ku bijja bino tubuulire wa wali eddagala wano. Wadde togenda kukola. Olutuukawo nti mu bijja. N'okuba otya amaaso nti bino bijja. Olabirawo ewali eddagala. Ndabirawo ne ng'amba nti kiri ekijja kiri waliwo kye kibateekako. N'ogenda n'okikola. Tobeera musawo muganda awo. Siri musawo. Kuba abasawo y'omanyi okuddukadduka n'agendawo n'asimaawo ne bajjayo obuntu. N'asimaawo wali ne bajjayo obuntu. Nze mba ngenda kudduka nkugamba genda wali osimaawo. Gwe kenyini nsobola okugamba genda osimaawo. Ogenda sangayo ebintu bye basawo. Nze mba mbimanyi. Wajjukira mbuli we ntuuka bwe nti waliwo empewo zijja ne zinfuuyira n'endaba enjibwa ng'esala enjibwa we weesaze mba nnyina eddoboozi lye mpulira. Nintegeera nti nno wano waliwo ekitali kituufu. Kalipi. Mulambo ki kugiwaakakolako? Oba buzibu ki bw'ofunye mu mulimu guno kuba gwe weka gukola mu Uganda? Tolina competition. Kitegeeza emirambo egy'empisa, egy'effujjo, emizibu egyabula gyonna gyonna girina kugukira ku ggwe. Nze tewali mulambo gunnema. Ekyo nakibagamba dda. Kuba giri luddawo oba giri luddawo kuba kati saa zino ntambudde. Ngenze Congo, ngenze Sudani, ngenze Kenya, baiza ne wiiki ejja ngenda Mombasa gye ngenda okukolera. Kati wali amajini. Waayi nze bwe mpulira naye gwe gusoose. Waayi era gwe gusookera ddala. Nze simanyi. Kati awo simanyi nange waliwo agenda okukolera. Mombasa! Omujini gwe gye bagenda okuntwala kati simanyi oba ngenda ziggula omujini simanyi nange byetaaga kusabirwa busabizi. Nange kenyini nti ayo naye kanzikirize mukama katonda akakolera mu nsi meka nakakolera mu nsi nganya zimenye nagenda Sudani ngenda Congo ngenda gundi Rwanda nzi yamu ngenda ne Kenya mirambo kye gisinga okuba emikambwe kwezensi and kwezensi ngero gye ntambuddemu nasanga ogumu just e Congo nga mukambwe muzibu ade bali na balungu. Nsi ki ogenda kunyumiza ku mboozi eyo. Nsi ki esinga okusimba eddagala ku bijja. Era be bano bana Uganda. Uganda. Uganda ne bazibu nnyo. Uganda balogo. Uganda. Olaba nange nyine bagezaako kundogo. Ebijja bya Uganda buli w'otunula. Nanti bakaayanira ettaka. Kasita naawe okitegedde. Era bonna bonna be ngenda okuziikula oba be ngenda okukolera ebijja. Nsanga bonna enfuwa yaabwe yali nkaayana za ttaka. Ate era ebiseera ebisinga ebijja bisengulwa waliwo nkaayana za ttaka. Waliwo nkaayana. Oba waliwo atonze ekijja. Era ne bano benawambye benaakamala okuwamba era nabo nkaayana za ttaka. Mu Uganda ekikyasinze okutta abantu nkaayana za ttaka. Nantenga ensi nnene.
sinene atolo za nene mulimu aka kona ange kenyino la sina mwakangi era ngenda kufwa nange mbirekeo sinene naite mulimu tejitegeza mu nsezo zotambudde ozudde nti bannayuganda bali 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 ensi zilizo nazo nazo entambudde mu bagagga adadi okutandika okwerogoza kugondi kubijja abannayuganda bakutta akati mu kusimba abaano bazibu nnyo bakuloga nawo n'okikiriza nyumiza ku mboozi y'abalongo eyo omusajja labonga ngeze na ngamba waliwo omusajja wange alina emboozi bwanyumiza nga ye Kalipiro mani ne ngamba banna abalongo abalongo abaali eyo waeyo Kongo gye nagende eyo by the way nasooka ningenda Kongo nagende eyo gwasooka ningenda nenkola ku nagenze nagenda okola ku kijja kya omugenzi General Defao omumanyi muwulira yali muyimbi yayimbanga naba ogundi abo simanyi ba madilu system so we nakomawo na vayo nga nkoze rinya ni mama yandi umusajja ne Uganda so akinyeze e Kongo wobosi mebijja toyinza kugwa ka gold mbulira abayaye balina gold aberanga musenyi kati nzoma emu naye engeri gye mba nkola mu emirimu gyange so nokusanga ene kelesi nga simanyi nebi une kelesi obo biki ando yinzo bisanga ene nga tumanyi nti no ba gold oba si gold bana yo bisanga embireka nga webiti so kati toso tusaka kumaga gwire kintu kyo mufuno okitwala olanze natwale sapuli yomugenzi njirina motoka yanne merere yeso ajisula njirina motoka yange naye nagamba sijja jisula soka lino wenzanga ye necklace ya desawa nga ya gold sina jengendo jitwala wasaga akimfukire ekizibu abafu abazibu nyo so we naveyo ne nkomawo ne baddamu ne bampita ogwokubiri nenzirayo ngo kubiribanti kakunyunyi ne tugena ne tukola kumbe utwagenda twagenda mu nsozi zili ezili mu gundi buli holi nyako boto ho ulire ngoma wansi iyo bayitayo bayitayo nga ngaze kuba ya byo nsozi bogena nga toyina mu kukiriza todda bwe batugamba batugamba mugende nga muina mu kukiriza nti mugenda kudda wajukira twayingira ekibira twavuga mu kumbi mailo zali nga 12 nga kibira nga toyina kyosanga mu so ne tugenda ne tuziikula kati omukuziikula kumbe bali balongo babiri omu bamuziika walala omulandi bamuziika walala ne batugaa bonna beetaaga tubakole ki tubagatte ekyali awo yali nsasage ngenda okuziikula twasangayo omusota munda wansi mu ntaano nga baba balongo gye bali omulongo nga taliimu nga waliyo omusota ate ne wano nawulirako abalongo ababeera emisota omulongo omu ne bamuzaala n'omusota bano baali babiri nga bo bakugamba babaziika ne babaziika naye oli omulala bamuziika nga boogamba nti n'omulala bamuziise bamuziika makindi wano omulala ne bamuziika enansana kati nga bonna balina okubagatta babaziike ku kijja kimu kati ate ono gwe twagenda okusengulayo nga si gwe tulina okugyawo nga tulina okugyayo oli gwe tulina okuleeta wano tusangayo omusota wansi mwono gwemwali musimi omukyamu ye yafuukamu omusota ngoma ye ntaano okubeera nga wansi gwali mulamu ate si gwe gusoose okusanga omusota ogwo mulundi gulinga gwakubiri nga muntu mufuca keesi osanga mu musota naye weebuze gwayingire gutya nga ekijja kizimbe nanti naye kyebayenda okukubuuza nga kuliko ebitoli tuliyo nga tewaliwo kituli yadde n'ekimu baazimbawo ne basementi nga ne bateekamu ne tayirozi ne basiba ne talazo ono gw'osiba bo baasiba tayirozi wansi waggulu wani bayiwawo bayiwawo enkokoto naye nga tewali nga weebuuze gwe guyiseewa ate weebuuze guli akye wansi ne buguma obutagutta omusajja yatugamba nti munange tewali kyakola era omusota gwe tulina okutwala kati ffe nitwebuuza tugenda gutwala gutya nga mulamu ne baleeta omusawo omuganda twamalayo kumpi ennaku zaalinga nnya nga tukyaliko ogwo omulimu nga omusawo omuganda alina okutta ogwo omusota gwe tulina okutwala naye ngaomusota ne gutufuukira ekizibu era awo wenyininyini we twafuna n'akisidenti emmotoka baali batwala Land Cruiser zino eziwalampa ezitwala gundi waggulu mu nsozi amafuta ozimanyi ezo zengeza abatourist bwezi tyo naye nga ziri zaabwe ziringa dabuka bino ozimanyi ezo Land Cruiser ezo bwezi tyo kati so kati nitufuneyo emmotoka netugubanga abakomawo ate eno ne batugamba nti tujja kudda biki netufuna akisidenti mu kubo era mutabani wange omu n'afiira mu akisidenti eyo netukomawo ne baddamu ne banzizeyo ogwokubiri ogenda okusima ogwokubiri netusanga era omusota nga gyeguli naye nga omusota nga guweddemu amaanyi netukwata ogwo omusota netugutwala netuguziika
era tuwa maguzi kane tukomao tuwa kumao kumunji nyoko ugoku vili tuwa chituwa langa chikulo na enze nategele da huo kubanze na lingi namu experience mweje chintu wako msota sigwe mbuso se gufuna so ni integele yao ndine chatu sula kwa accident jejo kubanga kati nze nakagua kwa accident mirundi minji ya na wakozi wange nakafiru wa wakozi bana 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 ah. Na wakafua kati abalala bakirizo bawe mirimu kubanze tosobola kumba mulimu neka disaze no mulimu abanku bila kumukumu ndabasa mirimu boba ga bayine mitima boba asi nedi bama nji chichi bagala okulumba omulimu gwe kawe kagwe kolera mugwanga lino andi kati guno omulimu ogulaba nze nagenda okuveri ebunyolo nga nyine bizimu je bunyolo jo najukire ebunyolo batu bake ngomero jola beri kusenda ataba nyolo batabu mbaulida Soka netukomane tukumbadiriza. Ya, ni msaja mnyoro weye masindi. Gwanga cheri singo kuloga mu Uganda. Gwanga cheri singo kuloga mu Uganda. Elaba soga. Basoga. Sema nyoro. Walola weko mkulembezo msoga avako. Ugoonde kukulembeze. He. Elaba soga. Agena vako nga waluwe nsogu. Kalipiro. Emirambo tulabye ku story ngo wambe emirambo. Bo wambo mulambo n'okuteeka mwezo motokazo. Aha. Ng'ogenda okupakinga wa. Kusokera ddala nga sina bakuwamba emirambo nasooka okwebaka nagwo kusula nagwo mu nyumba. Nga siguwambye. Soko lindeko. Nga tonna wamba mulambo. Wasula nagwo mu nyumba. Ng'ogujjewo. Nga landi road amanyi. Banga mangene munono mufwe yo sadize na mugongo. Nga nyino ku mutu ala mulago. Ba mutu ale mochare. Mu fridge. Ni bampa de sente zaachi za fridge. Atenze handi rodi yali amanya ni mutu ale wange. Ni mwe baseyo na mara yo runako enkera ni mutu ala ku office nje nali nkolera ebisere ebyo. Ni muzayo ku office. Tumukola kwao. Wadio inajio kule ranga, tunafuka Kalipiro mani onu. Nali nkola mfino service. Ni waku wa sente, otu alo mulambo mufrije mulago kubagutelek. Na ye kwenka landirodi ya kulibubi. Sente za ringa mekezo, ezo ugo frije. Landirodi ya lea manja mitu alo kuminena. Eza frije wali wampa mitu ala avidi. Ni wadamu ni wampe mitu ala atano. Nga postmortem. Sasa ulazitu ala hizo na. Te wakola postmortem. Omofore de yari afudi. Yari afudi. Atene ichira le agendo kufanga wa ichikando uzavali wa mkoye. Wadu wa mtu ala nititwino mtu ala mulago. Atewe tuve yote wali kumarumbe nkeratu mtu ala utuazi kuchachi. Kumoluva kuchachi kuzika. Katiao. Ilo yu mkade ya tufukile chizivu nyonyo. Saidi zeye nansa ne. Gweno kwa ato mkade. Ni mtu wale wangu. Kati omu yingi zoti yaba neiba. Anti jukila mu bagu. Obude we wangu bidida mu. Baso kani baku waku office. Ku office. Wali omu lenzi yali asula o. Kati nze visera vina lina vayo ku office. Nga napangisa opposite ne office. Kati oli we wangu bidida ye. Yali aku bidwa nga atamide. Atenze kwewe visera na lingenze mukirabu. Eka mocha. Wali wechibara wali wachita yellow baneka te wando za chicha alivu. Kati wenagenda au, oli na akuwa simu. Manager na akubira oli mu office, ali mu office yali takwata. Kubanga yewe bamu kubira, wali abeli, bakubira manager. Manager yena asala okubenu, nga tasobola kuvayo jasula. Kana doli yali yebasi. Kati manager kwe kunkubira, na ngamba nga nkubira Robert nga takwata simu. Kwe ni ngamba, Robert yata mideda, naka kwate ne namba, hiya mbulingeri yona. Mugene na mugongo walio kiraya anti walio bode mugene mojijeyo. Mkwate ambiole nsi elimuwa mafuta mugende. Nange chinakola nengenda ku office na sango oli Robert nga koze. Atamide. Mugamba mpebi sumuzo. Ebi sumuzo nga wevili avi ambiole nsi vionda vivera wawo. Katinze chinakola na gamba wa bodo ni yantu wala ku office. Na mugawa manichi rivo tugene tunonono mufu. Kati nga manyi nti nkera we twa tugenzo muzika nze nja kuba ku timu jukira mu nti timu twali tuberanga ba timu nga tuli wa bantu nga munano ba 10 nenga balonda bantu bana bana lero mwa bagendo zika weekend ala bala mwa bagendo zika okombori da bafino service mwa bala obusuti ne munyuma basasula batia msala gwa made saka agwogera ko go gulese te kulinga gwetano nga fe bana maulire
Buliruzika. Kani kitofu chiri ndi asinga ziba mitu walu musangu. Okuzikoro runaku. Kwa mugena male naku satu zezu. Ha. Naku musangu. Naku satu, naku biri, jemitu walu musangu. Mm. Adete wakiriza kusula mumoto kama ino sula muloji. Kwezo senti. Ah. Soka tinagedo kula nange sija bisobola kwekubabu vamu nange ni nkola kampani yanga. Ate yange nebanga ya nja ulo nyo. Mm. Na hati mkama katunda nkwa atirideko, mtumiza drone satu. Mm. Era sofane enda liye muje riba li muji kolako. Bajite kama yuintu untu katingenda kola nange fino service. Na hati sigena kuvako chini kubange sende nazo na sija muvine vyo kola chiku. Kubanga kati fino service. Ye kwata jine Mirambo jiri fresh. Mm. Kata hati waliwo jine Mirambo jiri zivu batu unze taka. Bano nkaya nazagundi banno sengula ebijja bane nkula akola neze abunze kati awogowe kagukola mu Uganda nzenze kacho ola nagambe danze president wabwe nzenze kacho yanyingira obaddo chanyumizo mulambo oguyingizo otye wuwo kati andika kati betwatu saa waboda nimga atugende waboda wetwatu keri mm. na mayindi no a manage nkera agenda kulonda mu timu egenda okuziika mm. ne kati singana ngengendira ko ninge ninzije boarded nzeti bagenda kunde ga kubanze na tani se process ki mm. process eyo atirawe na tuke eri nagenda kulanga bagamba mutwale mulago twagenda ne wa border mutwale mulago adabi sere ebyo nali sina wakuiga bulungi motoka ne budde wali bugenze motoka ngati zitambula mm. ne ngama njagiri bampaka ntuke era ninje vuga ninje tusa ne nkomawo okomawo kati ya mchala wa yampira sende namba midwalo nsambu. Mm. Ya midwalo avili, gali ga fridge. Mm. Ya midwalo atano, postmortem, ne ngamba katichiri wo, zinu sende sigenda zitu wala yu. Itumuleta kumutu usao, jenalingo lirevu koto. Mm. Chena kona na mutu wala kutuwa zewame, ni ngamba kati wano fridge, mutu wala yu kolaji. Kati wakampu ni wakambi eno yu, kambatuwale kufridge. Kati nza, anti kati fituwa janga wakampu. Mm. Ni hati manager na yete ya chimanya. Mtu mm. mufunze na suze na ye. Mm. Nza chena mtu chena kola na mule tabulesi ni mtu wale wange. Nkera wacha kumacha. Kumacha nyoza alisa wa ndoza. Nga zikenda kuweri mtu chena kola ni muza mumu ambulance ni mtu wala kukumundi kukumpawu. Kati filimu ye no. Mm. Wano wonali mbode baga alimu ambulance. Mm. Wachitekele? Te yalimu ambulance. Eh. Nalisi sobola kuata ambulance ya company jisu za kurujaru wangi. Ah, nalisi mwane. Na mujamu mm. muambulance mm. ni mtu wale wangi. Wanzi nalisi sula kumpi ni kubo. Katinza jena gula ambulance ni njizawa ku office. Katinza nanti chenja galo kukiriza. Mm. Omufu wasose mchi mila muambulance. Mm. Kati wano process yo mujia muambulance. Omu ingize uo, omu dwalotia, omu situlangansa o ya manda. Omusitulo tia wo twali babire no waboda no waboda yakwatira andi waboda yantwala yantwala eri namugantu alako mm. kati ne tugenda na ye era mukudda wanu kwezo sente zibampa na mwake mitwali ibiri nimugawa maye kiriwonze ngena mtu ale wange baba manja mm. era nga nyina nga nyina opu ntinu jine mitwala atani era bagena mm. ganzi jako kumacha mm. Nze nga mayindi ngenda kwa sajindu chimundi ngenda kwa sajine mitwale meka abili. Mm. Ate uli manager wali lunakuru wa sande, nkera nga lunakuru wa sande. Mm. Nga nchimanyi tagenda kuja. Mm. Ya jakula wika umande. Mm. Ila ya lea gena tu sindika usindi sinimugene mkole. Mm. Anze chena kola ni muze wange mnyumba. Nenzira ye mukirabu. Kata hata juki lani. Kata hiba tebakula bango yingi ze chintuwe chi wangu. Kavude wali bugenze. Mm. Katinu kumachao. Omu kumachao walu wa maduka. Omu wano uke devuzu huku si. Walu wa maduka maa sao. Walu mchalo munga inokera nyo kumachao. Sawa kumpi nga kumine mchitundu. Mm. Kugula huu. Mm. Kata denze na mubazabu bazi. Mm. Nze chenakola ningena nende etambio lensi. Nenjire etao. Mm. Nimbanga teka muu gundi masuti. Vichiku bada linji na ya masuti wakage na linko ze dryer. Mm. Katinze chenamalo teka. Kambo na mano teka nze ni ngamba katisa wazinu mm. hili mweli woya kusitulo mulambo ngenda kola antia echaro kube nduru olono ni ngamba katijine mitwala vidi mitwale vidi najijieko najiwa doli mm. sinakola wanengea ni nzu kusani robate ni munga katika nukadiru kavereka fika bantu wako bantu wabidi mm. bampa de mitwala kumi tu wabade bantu wabidi waboda waboda na muandike mitwale tano nziga ze mitwale ere mbozi na yunga na musuziza ni munga ngenda kuwa ke vidi wanze na kozeka nukadira ati yali ayagaze okunywa nyumbi kadi na ngamba kale ti wali buzima nunga kati tugenda mujja yo mm. ne wali waliwo ki waliwo neiba yazi okuse mm. yugira tena linsula ne wachama mm.
kati nengamba simanyo batu genda kola te Robert je yakola nangamba tugene yiye cho changu nze kamfune wanenge jenso bolo kuteteganya mnajja yo kapeti ku office najanga jeti senasa zye kubo najirete wangi kati fije twakola twamukwata ntumzinga mbode bag ntubanga andi twalinga balongozi za kapeti wange ne elimanya kati mchalo ni aliko duka yali aloza ndi abali ku kapeti kati nze jenda kola Tumuzinga mukapeti umne tusitula kapeti ne tujiteka mwala banyo filimu yategera na jijije dwaisao fene tumuisao ne tumuteka mukapeti ne tumuingiza munda moroka ne tumuleka akuluja era wacha nezewera sawa nga satu ao nga tuino omukolako tuino omusale no tumuingize mu dagala bichinga tuino muze manju ao nga bulio nga tuino kufuna ke mitwala asatu bantu babiri kadi midwala azatu jine midwala adanu jina linyina nga ye manager arachimanyi atena ne bali bakirandi bali tibachimanyi ndino bakolere midwala emeka asatu oba abiri nze bamba midwala atanu nze kati chena gole midwala aga asatu jina bawa mbaga ze zinoni watu gama kale mugaba nye mwezi kumbe ne gana abiri nagona gakubyedda ne gali abiri agaba diona sigaze midwala ku aba ku batu simbu Ata awe natani kilao lugero uruwange ni maa kati abafu banu wali musende wana abasajia wana wakola zifino service. Wali musende. Nzinalisi kwa tangakezu sende. Jukila muge na kuzika papa wa midwalo musambu. Musa. Nyumba joina wali miya midwalo muenda. Nga masanyazi kwe gali midwalo kumi. Kati watu letele miri mjoo kuzikula ni ngambe hee kati achila. Kalipiro ine moto kampitili. Nzitabi yekeze nja wala hali ya. Moro kwa ndibichi. Kati adenye nane TX kati. Neti ya kisi wafunye. Nero kubandi ni mkono miojiraba. Kalipi. Kufugango ya gadi. Sendezo zona zona. Ozije mirambejo. Business etambula. Beba manyanti business yo mkulu kalipiro. Wakati tomate babe hirao. Beba manyanti. Sigamba business eno wawokozi. Business yo yenjini. Abantu base ngulida daraba fu. Chirona misana. Omara banga chofuno omulimu obo osera nnyo oyinza kufuna omulimu gumu nga abakubiba ebikonda lwana fight ye mu mwaka ne mukolera sente za mwaka mulamba omwezi nyinza zikulamu nga babiri oba basatu n'okusingira ddala nkola ebijja gure finishing ezo zo buli wiki buli lunaku kumbi ne saa zina abakozi bali mukola mbagabanya amu ne okuzikula oku mbawa bei nseera mu kondani kya milioni 10 n'okudda wakola Dani kia kumilioni kumi na eba ni ukole vijia, oyagala kukole ya grave finishing. Kwe viti oba kusibata razo mnyumba, abo tutani kia kasende kasamu samu, waka kade, ukade uviri chitundu. Satu nukuda waguru chisi njira quality, jogo ya gade, wangirangi na muko quality. Neta razo alimu quality? Hei, alimu quality, wali woli alimu girasi. Waluo kwe gamba talazo ni wamu nyumba ya moveko neka diyo evidja vyo walo katalazo aganene agali na wimaboze binene kati ago nagoga ituina guondi beyi ago zote zitisa neyo kusengu lako kukukuba amo kufano kuona so kati nsira ndani ya kumilioni kumi kuwano mgozi ya njina gendo kukule na muaga kati bulombo lombo chi bulombo lombo ndozo obutegira ya mjogira wendio bulombo lombo chi buokola oba Bazita chie, bulombo lombo yuchi muluzungu. Noms. Obabu nomu, oba, ekintu choli no kukola. Nga, ufunye umulimu. Kalipiro, ugeta sengula wali ya bakade, wali unga mkago, baba satu. Chichie chisoke buwako. Bino yubatu kama moto kajirinyi sama jiyo, yuweko mwengi. Gwe obirina, obatu obirina. Sivi kukola. Ojarali. Nizija huzinga, nesivi ya kabaka angi, ni nizija yomufu. Akabotia. Tonda wanga konga nesibi akaba. Kati wano wandi wale doso achiraba. Wandi wuzia medani kila bongo. Tula wanga kwa interviews angezo nolu munga nesibi akaba. Wakamu interviews o. Rwachi ndudeo kukolako. Interviews emboze ntisa. Ndawa katono. Ira. Ira msajyo ya matiza nyo. Wera wu msajya jia. Msajya tajia kwa nemo. Nekati ya wanduwa ntira wele. Ndi muntu nga gwe. Era kwandi ne miri mujengo la janja ulo nyo. Oli muntu nyo. Olaba no muntu omulala vaina ga ne kati gwo muri mogo lwaji toti abafu. Muri mu kale baiza okati nyira ne chengendo kugamba. Nze bwe mbange endo kujja yo mufu. Sambala gloves.
abantu banga manaye umusajjo tabanga ali abantu umusajjo takozisagira chema nino kugamba kati akabasoko muri akabako ewesiba kachi nesiba akagoye wendi ka white chotegezo kwesiba akaba wendi zendo mbadendoza olina yakaba obakante olubalo romuntu nani kula byekongo sibya kawera akirwa bas kataka kagoye kenguze sa Zisiba kona kulombo lombo maji. Akagoya ako mwemuli ya manjigo. Akagoya ako. Karinga katika maji. Akagoya ako mkade wange, mama wange ya kampa. Yangamba mkwado lugendo lulobo utandikiru wako. Mama wange simu sawo. Nangamba kwegene mkisa jojo. Najo na mkusavi dena ampandi la kedusu. Nangamba gendo iye. So chovola wa mbeira ntambula na konga. Kasiba voti. Nalikula zika. Soka takagoya kabandu wake uza nyera ne kati ne wano ne ku TV nandi badenga ambala naye ebisere bimusaga kutisa nya abantu segera kati manka kozi sanga ngenda kujja yo mugenzo mufu sifuna buzibu anti mama wange yakawanda kwe dusu na ngamba nze nkuwadde lye kubo lyo gendo tandikirawo banze olabanze nze mu family ya feduli bavu baganda wange bonna bonna banywa wala jiwo kuchalo mukiraba nzenze kanze ka mama go yawanda kwe dusu Mundo mayo mkadekera kumachana haku wandri ya kagoi. Kali kake ya lea kesi wa mviri. Nangamba kako, genda. Ila nange nga kuatange chatika mama yampa. Muli mwa mwaga anti mama wangeze yampa kana kanekelesi. Muli wenka laba kubo enti. Ndavi yako mama wangeze yampa. So nange ke yampa keko. Keko zesa. Obulombo lombo wetuko zesa. Tuino kulia ngoko. Fenze nzigu wake ngoko. Buli iyi na wenjaga akati. Sa so, kuwa ukubisimu mwabali mkole vijia baba weye ngoko. Oli ya tugoba ku nyama na ya tugoba ku yante te ya tugoba ku yankoko soka ti yankoko yetukozesa bwetu watu genda kumujja yo tuli yankoko na bwetu watu genda kole bijje bimo rusi bigana bibake bintu ntu ugenda kola machine zifa ubwo genda kole ebinde bimbigane nkuba netonya buli rukedde ne moto kanegano simbula oyinzo kusanga we nsana fu yange tegana ngako anti oli nakaba Kwa hivyo kwa kawani gano kusimbula. Hili hawa familia mbaga musoke muetereze. Niveetereza, niwadamu, niwatu ita. Enkoko ezo kati. Wetu watu mazo muja yetu muta demotoka. Tuine dagali yetu naba. Tunaba bombo, netunaba kayaya, narweza, netufigata wamu, netunaba ingalo, netuvao. Echo tuwa tumaze. Oinache weo geti dentinu. Gwe Emirambo jikuata kona angalo. Abantu bafubulwa dogo enjabulo ebola olaba wano omulambo balinga baguze ebola ani ebola corona omulambo baguzika ne baguteekeri wala kati golifuna obulwadde nga totegedde ate kati obabo bwafira yo nabo corona yagenda okujja yatusanga era ne tulekawo olaba nze na sesemya no musezo mwe gumba lyo musezo uli omufu wa corona kati ato Nje TV na jibindi satiza. Nje kintu kye sobolo okole ya dalamu lamu wange nti nungenda kujja yo mufungu nyambale gloves. Bo yali akyali omulamu nze nali mukwata munga nali mukwatisa gloves. Usula nze nsula mu roka yange. Izo kumala banga jasi olumu ngenda ebugenzi ni nfuna yo kungoye ezitukula eziteeka mu motoka ningenda nintambula ebyange. Ani sawa zinume dani gagenze kunkubira nga ndiye yokuruwe gaya za road yeyo business za. Nduwao nzo kude wangi. Mbeira mmoto kaya angi. Ira mmoto kana teka mno mfalisu. Kati ya Mirambo jino jio wamba. Mugere ku Mirambo jio wamba. Kangambio wambi umulambo wiki namba. Guba guliwa. Mbangu tuwa. Mmoto kana gaya mmoto kanyi na nyingi. Chusa vuchusi. Nemuteka muli mwere mmoto kana aveirao. Mupaking ina. Kati, kati nze njine njina drone liye wakei. Ya bulaka yonana jitinti nga yoneri bulaka. Tosana kutegera chichirimu. Wawa neighbor diwasa na kuma neighbor neighbor wachimanyi buljo rumu wenzi jawa ndawa ndino kofi ni tuwa ise yo mfufu nye nji kofi ni dugala njijaye ni njiteka ni nsimu ula ni nterezo buba wawa fundi simanyi tuwa kubiezi ampa nzo kubange nsingu eribu edi ni mujaye ni mutereza wachimanyi teba kutia bakumanyira bamanyira kati haa na yeka dinembera kwerandi rodi takwa atamu atawa nzo kwa we Mirambo adia mumu sasure rendi Landi no dandi kati landi no do chikole chiriwo tabera wo. Eyo omusasula. Kati nze kangubuli ekino nze mbulamu bwange omuntu nobompa nobompola nusu lukumi. Making us wandi nokudiza sente zo lwaki. Nti bwokwata sente zo omuntu notazimudiza jako mokolima amakubogo kengala. Ekide ekyo nyina omusajja yakinjegeza mu Cameroon. Bamuyita Roberto.
era nja kutwala era naye omujja ko interview kubanga nsomeseza bintu bingi zero mu nyizo kutula kaseera nyizo tuka kaseera ningutuza wanunga nyina katunguru kangao ninkuigiriza kyokka kozesa noka kozesa nolabanga kikukoledde kyobaddo yagala soka kati nze nagenda nga mpikinga ekyo kintu nti sagala kunyaga sente z'omuntu nowezi banku miezi 5 making us one kudiza sente zo ntolemo ku blocking amakubo gange gachi game kisa joko mokolima nange jenko mokola ki okubona abantu ya soka kati nze land road nyino musasula kintu kiche wenyumirizamu mu mulimu guno nogamba banna abantu basomye mirimu bakoze batya na yenze guno ogwange gwene kubakati ogwo mulimu wagwezulira weka teri ya kukusomesa si uliranga yo muntu oyinago wasomerako wali okola mission service nogamba kati nsocho zikaba na abali fresh zika nsengule bana ababona abona pose je nasomerako nasomera ku Dennis okole bijja banze manyo okole ekijja ninkuyoyota nawe kenyino mulamu na ogomba okufa tawakanye ngole ekijja nawe kenyine wegomba okufa ekyo tokiwakanya Kalipiro sangala bibuuzo byebyo byebintu isokulaba damu ku bibuuzo byo ja kumbuuza ebibuuzo okowe n'enkyo okomewo ate nga byonanga mbiri na ansa zonna nzirina kikyosubwa mu bulamu buno ffe bwe tubeeramu ogamba nti olw'omulimu guno ogw'enkola nsubwa kino senga si guno ogw'enkola nsubwa kukola oba ogezezaako kuleeta nti nsinga mbadde sikola guno omulimu omulimu guno ogw'enkola kati nzenja kugambanze ndi munnamawulire kati nze nga munnamawulire nina bye ngamba ha senga si kuba munnamawulire nandibadde neeyisa bwendi ndikati nze embeera naye Kalipiro nemba njagala okunywa bsawe ajja kunkuba ekifaananyi tate munnamawulire atamidde kati omulimu gwange ne gunnemesa ekyo kati gwe oli mirimu gy'abafu tukutadde ku nsi yonna TV YouTube kwoli TV zonna ezeggwanga kwoli bamanyi Kalipiro ne motoka zo bazira bakasita basoma Kalipiro bagamba ow'emirambo kati omulimu ogwo gukulemeseza ki kyogamba gunnemeseza bintu bingi kati ngenze ngenda kunyonyolamu ng'ebintu bisatu ekisookera ddala gwannemesa abakazi teri mukazi ayinza kukkiriza ku bana tasobola ate n'ekirana bagaana n'obbagaana ade nekyewunyisa nabankwana bali mu Europe naye gwannemesa manyi kati ogenda kumbuuza lwaki ngenda sooka kugamba nkugaye ngenda kugambako bintu nga bisatu gwannemesa bakazi ekisookera ddala singa nkwana omukazi nimutwala ewange enkya nimpamba omulambo gw'omuntu oba yadde nga siguwambye nti nguse ngudde ngugje munyonyo ngenda gutwala eggulu kati saawa zino sisobodde ninguwumuzaako ewange omukyala agenda kudde ewaabwe agambe sezaala wange nti oba nazaala wange nti mwami wange asula n'emirambo ekyo ekisooka ekyokubiri nze sigenda mu bifo bya bbeeyi lwaki oba mabaala kale yadde nga si bya bbeeyi naye yadde mabaala sigagendamu buli we ngenda abantu bamanyi bwe ngenda mu bbaala y'omuntu wajagamba ate onywesa bana basajja babeera n'emirambo okitegeera ekyo nakyo kiri awo kuba kyannemesa n'essanyu ekyokubiri singa kati saawa zino ndiwala ntya singa nagenda okusoma kati America kyannemesa nolwaki naye ate oludda olulala kyagenda okuntwalayo ng'oli naye yandaba ku midia ku lwagi n'emirimu gyange ngayagala kuntwalayo naye ate gyannemesa oludda olulala kuba kakati nagenda okubalabalamu akaseera ke ngenda okumala eri nakaseera ke ndimu wano nze n'oba mpa omulimu nga gwa miliyoni ezi omwezi sigukola wano n'oba mpa miliyoni 5 omwezi sigusobola gukolera kuba kati nkimanyi nyina enyingiza yange engeri gy'enyingizaamu ssente kitegeere nsooka era kumakya abaana nga bagenze kukola nenfunamu ssente nga mbitiivu ssente kumpi miliyoni nga 7 oba miliyoni nga 5 mu nnaku nga 2 kati nze ogenda kunkozesa omwezi nkole kuva ku makya mpaka kawungezi miliyoni 5 omwezi ekyo mba sisobola kati nagenda okutunulyamu nti bwe ngenda eri bijja kundwalira obudde nti ate ebiseera saawa 3 beera mu kusoma saawa 2 genda okole nagenda okulaba eyo pesi nga sigisobola so byebyo byenasubwamu anyway kasita tukufunye tugenda kuba tukweyongera kuba emboozi z'olina mpitirivu lwofunayo akapya
ada nzikunyumiza wandi badonda anikira dalawa we natani kidao kutuka wa gugwe jasi nkubegeddeko bubegezi ada nebirale ebimu mbanjaga nze nze buliwe ndambulira bera manyindi no wanu ngenda kugwa ku kintu we kiti obuzi ubona bwe mfuna bera navyo musimu yange ngande kodinga Obuzi bw'ekyaleese obuzibu kiri bwe kine bwe kidi. Waajukiramu abantu gy'okoma okubanyumiza zino emboozi ngati balabyeko baba abamu tebabanakkiriza. Naye ate nze banzikiriza dda kuba buli kimu buli nnaku bakiramu. Era nange kyenvudde sikubuuziza nti watandikira wa kuba okuva eriyo nabo abadde babikubuuza. Kati leero omuntu agenda okulaba ayagala kulaba kyanjawulo. Naye era nange ngambye emboozi zonna empya zoddamu okufuna. Mukama wange zimpe. Wendi siina buzibu. Olinaje wakole eyo genda okuziikula eyo baba. Oddamuddi okuziikula eyo balaga ku NTV. Okuziikula nsiga zayo ndowooza ngenda genda wiiki ejja. Ludda wiiki ejja bayitayo batya ng'oyisiza Luweero. Waliwo akatundu kali aluweero ng'oyisizaawo katono mujjeeyo. Mutwala side zene Masaka. Naye abantu be Masaka baganyo sengula sengula. Abasinga bonna bensengula bonna. Masaka, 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 kati yao sitegeira. Deni baitha wanyi nana hawa lalaba vili, umichara no muami vengendo zikula mitiana. Na boba mpako senti. Neba limu kuwete lizene, yabo siba awan. Nena batu wali Rwanda. Mbaje, ni matu wala bombo mbala kisinga ninye nyonyi nga matu wala. Rwanda. Ozikuli lako ni mnyonyi? Iya, atendo musose. Kuda faino chano kuwade, ave mitiano jatu ita. Nyongelo kujukiza tutusi wako mkonek properties Uganda Limited, baka Free Value Estate, Bivo Organic,